Newankubadde okujja tekubadde kwangu, onootusaasira, twakulaga essaawa 8 naye katono tulemerwe okutuuka. Tuzze okuloopera ezimu ku nsonga zemmanyi nti ezimu baazikuloopedde jjo, kubanga nze kennyini musajjawo nze naviiriddeko oba oli awo okutyoboola ekitiibwa ky'Obwakabaka, ekitiibwa ky'Abataka n'ekitiibwa ky'Abanaddiini bwe bakubye amasasi n'omukka ogubalagala ku kiggwa kyaffe ekya jjajjange Kayiira e Mugulu, nga twabadde tugenze omwebaza n'okumuyozaayoza okukulembera olukiiko lw'Abataka okumala emyaka 7 beddu. Kyannaku nti tetwasobodde kutuuka olw'embeera eyabaddewo. Mukadde wange, manyi bulungi nti abapoliisi n'abamagye olunaku lwaleero babadde wano nga bazze okwetonda olw'effujjo n'okutyoboola ennono yaffe bye baakoze. Nzikiriza nkuloopere ow'ekitiibwa nti kyannaku nnyo nga tewannayita lunaku lulamba nga beetonze olwa bye baakoze abantu bo, era bazzeemu ne babikola abantu bo, kubanga batukubye omukka ogubalagala, emiggo givuze, n'abantu baffe bangi bakwatiddwa. Omusango nno ogutulangibwa kwe kuvuga emmotoka okujja wano embuga okwogera ensonga zaffe. Saagala zirwako nnyo, naye mpozzi ku nsonga eyo ow'ekitiibwa, kintu kimu kye saagala kulekayo. Ku mukono gwo ogwa ddyo musajja wo oyo gw'olaba Francis Zaake, ng'era ye mubaka akiikirira ebbendobendo lya Mityana, okulaba nti tanyumye mu ngatto nga nze bondaba bwe nnyumye, yamenyebwa nga yamenyebwa kigenderere, era ng'omusango gwe yazza kwe kubeera Omuganda, era ng'abantu bennyini abaamukuba ne bamulemaza nga bamulanga okubeera ekyo kyali kyeyenyumirizaamu naffe kyetwenyumirizaamu. Era be bantu be bamu ow'ekitiibwa be bagenze ne bakuba jjajjaffe Kayiira omukka ogubalagala kutuuka kuzirika, ne batyobola n'ennono yaffe mu ngeri gye bakikoze. Mukadde wange, manyi nti wabaddewo okusoomoozebwa kungi nnyo, naye nzikirize ensonga eyo nziremu nate ngiroope mu butongole, kubanga nyina obukakafu nti buli w'okangula eddoboozi lyo, buli w'ositula eddoboozi lyo, Ssaabasajja engeri gye yakutukwasa, ate nga ffe abavubuka tuli basiimu nnyo eri Ssaabasajja kuba yatuwa Katikkiro omuvubuka, era tumanyi nti eddoboozi lyaffe lituuka nnyo. Kale n'owekitiibwa, buli w'ositula eddoboozi lyo, naddala ng'olisitudde ku nsonga ezinyiga abantu baffe, naddala wano mu Buganda, kiba kya muzinzi. Bive mu Ekereziya Katulika, bive ne mu bakulembeze bonna abatutwala, at least balabe ng'abantu abo bakoze ebikolobero ebifaanana bwe bityo bakubibwa ku nsolobotto. Tukimanyi bulungi nnyo nti bazze ne beetonda, era omuntu teyeetonda nga takoze nsobi. Ne mukama wange, tulina amateeka agatutwala mu ggwanga lino, era twongera ogatta eddoboozi lyaffe ku abo ababadde basaba nti waakiri abantu abo nabo bavunaanibwe mu mateeka, kubanga yunifoomu gye bambala yakukuuma amateeka. Mukadde wange, tumanyi nti eddoboozi lyo bwe lyegatta ku maloboozi amangi ag'abaana ba Buganda n'abaana ba Uganda bonna, tujja kufuna obwenkanya. Mu ngeri y'emu, mukadde wange, ensonga newankubadde tufunye omukisa ne tugikwanjulira, nzikiriza ngikwanjulire mu lwatu nti nze Kyagulanyi Ssentamu, muzzukulu wa Kayiira, nzize embuga okuloopa olutabaalo. Mukadde wange, nze ayimiridde mu maaso go ŋŋenda kwesimbawo okulembera eggwanga lyattu lino Uganda. Tufunye obuwagizi okwetolola Uganda yonna. Abaana b'e Busoga tetwagadde kujja n'abantu bangi nnyo, abaana b'Ankole, abaana b'Omwakyoli, abaana b'e Bugisu n'okwetolola eggwanga lyonna bazze batuwa obuwagizi, naye kitukakatako naffe obbalaga nti ate gye tuva ewaffe Buganda mwattu ate batuwagira nnyo era nnyo. Mu mbeera eyo, mukadde wange, nzikiriza mu butongole mpaabe olutabaalo. Mu nnono yaffe tumanyi nti emikisa tugijja mbuga. Era bwe kuba kwe kusiima kwe ow'ekitiibwa, nve wano ng'omukisa ogwo n'emikisa gya bajjajjaffe ngenze nagyo. Waliwo ensonga enkulu ezibadde zibubbya abaana ba Buganda omutwe okumala ebbanga lyonna, naye bwe ndi nti neetoolodde Uganda yonna ng'abaana b'e Busoga balina ensonga, era navaayo nga mbasuubiza nti ensonga za Busoga bazikwase Kyagulanyi. Ne ngenda mu Ankole ne tukkaanya, ne nva mu Ankole ng'ebizibu by'omu Ankole babikwasiza Kyagulanyi. Mu Arua, mu Mambuka, mu Acholi ne mu Lango ebizibu byabwe naddala abavubuka ne babikwasa Kyagulanyi. Mu Rwenzururu, mu Toro ne mu bitundu ebirala ebizibu byabwe ne babikwasa Kyagulanyi. Njagala okweyama maaso go ne mu maaso g'Obuganda nti n'ebizibu bya Buganda bwe ndi mwana wa wano siyinza sibibuusa maaso. Kale nno abaana ba Buganda bwe banneesiga ng'abaana ba Uganda bonna bwe banneesize, bajja kuba tebatumye wabula bajja kuba beesitukidde. Mukadde wange nzikiriza mu mbeera y'emu ate njogereko n'abaana ba Uganda n'abaana ba Buganda ku nsonga ezimu mukadde wange ze twogeddeko. Ensonga bantuma okwebaza, era okwebaza tukutuusizaayo wa Katikkiro olw'okusitukirangamu n'akangulanga eddoboozi lye buli we wabadde watabeerewo bwenkanya. Era bakwebaza ow'ekitiibwa Katikkiro, era baganda bange obubaka oba otubutuusiza ewa Katikkiro. Mpozi n'abo ababadde nga n'okwemulugunya ng'oba oli awo basuubira nti buli kaseera, kubanga ow'ekitiibwa Katikkiro eddoboozi lye balyesiga nti terikankana, ababadde nga beemulugunya njagala okutwala omukisa okubategeeza nti bannange abo bannaffe ababeera beemulugunya abamu ne batuuka n'okusiiwuka empisa ne bakozesa oba oli awo ebigambo ebitasaanidde, njagala okubategeeza nti Buganda si ye mulabe wammwe. Ow'ekitiibwa Katikkiro si ye mulabe wammwe. Omulabe wammwe, omulabe w'abantu bonna naddala abaana Uganda, bwe butali bwenkanya. Kale nno njagala okubasaba mu maaso ga Katikkiro ebitala byammwe mubikyuse. Mic check. Njagala okubasaba mu maaso ga Katikkiro nti ebitala byammwe mubikyuse, mubitunulize obutali bwenkanya. Ebitala byammwe mubikyuse, mubitunulize ebikyamu, kubanga buli muntu aba anyigirizibwa mu mbeera emu oba endala. Omugenzi Martin Luther King yatugamba nti obutali bwenkanya obubeera mu kifo ekimu bubeera ate buteeka obwenkanya obuli mu bifo ebirala ku bunkenke. Tumanyi nti ebitunyiga bye binyiga n'abatukulembera wano e Mmengo n'okwetoola eggwanga lyonna. So tetulwanagana naddala abaana ba Buganda n'abaana ba Uganda yonna. Njagala okusindika obubaka eri bannaffe bonna abali wano mu Uganda n'okwetooloola ensi yonna nti batulabira ku bigambo byaffe. Singa amanyi gonna gonna tugakozesa nga tulwanyisa obutali bwenkanya okusinga okwerwanyisa n'okuvumagana ffekka, abantu bajja tuwa obwesige, abantu bajja tukkiririzaamu, ate n'oyo omulaba agezaako okutwawulayawula n'okutuusa oluwonko makati tujja kuba tumulinye ku nfeete. Owekitiibwa, nzikiriza nve waggulu nga nkwebaza okutukkiriza okukyala olwaleero, era nga nyongera okusaba owekitiibwa oleme kulekeraawo kusitulanga ddoboozi lyo naddala nga waliwo okunyigiriza eri abantu bo n'abantu ba Uganda. Weebale nnyo ssebo, weebalire ddala. Ssaabasajja Kabaka awangaale.